Obudde badde bwa mukalwe mu ggwanga. Tukwaniriza ku mbeera y'obudde okuva mu kitongole eky'ebyembeera y'obudde. Nze Anet Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku Ssemazinga Africa neera kiraga empewo ez'amaanyi ng'ate za mukalwe ezikuŋŋunta nga zidda ku ggwanga lyaffe, ng'ekyo ekiviiriddeko embeera y'obudde ey'omukalwe mu ggwanga. Mu biseera ebyenkya ku makya tusuubira obudde okubeera obw'omukalwe mu ggwanga lyonna omuli amasekkati, obuvanjuba bw'eggwanga, ate mu bugwanjuba tusuubira omusana okwaka nga bwe kubakuba mu bitundu ebimu, ate mu bukiikakkono bw'eggwanga nayo tusuubira obudde okubeera obw'omukalwe mu bitundu ebisinga. Mu biseera eby'olweggulo amasekkati tusuubira omusana okwaka nga bwe kubakuba mu bitundu ebisinga n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 29 omuli ekibuga kyattu Kampala okutuukira ddala Sembabule ne Lyantonde. Olwo ebitundu ebisigadde tusuubira temperature okuba wakati wa centigrades 33 okutuukira ddala ku 33 mu 35 e Nakasongola, ate mu buvanjuba bw'eggwanga tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakuba mu bitundu ebisinga n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 32 naddala ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale okutuukira ddala e Kamuli. Olwo ebitundu ebisigadde tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 35. Mu bugwanjuba bw'eggwanga tusuubira omusana naye okwaka nga bwe gukubakuba n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okuba wakati wa centigrades 30 okutuukira ddala ku 34 e Masindi, ate yo mu nsozi ng'ez'e Kabaale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 25. Mu bukiikakkono obw'eggwanga tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 35. Embeera y'obudde ey'ebibuga ebimu eby'ebunayiro omuli Cairo wasuubirwayo obudde okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 23, ate mu Johannesburg omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 29. London wasuubirwayo enkuba ne temperature okutuuka ku centigrades 10, ate Nairobi omusana gusuubirwa okwaka nga bwe kubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 29. Dubai omusana gusuubirwa okwaka nga bwe kubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 23. Weebale kubeera naffe akaseera kano, tulindirire nate nkya obudde bwe bumu. Weeraba.